while in Hotel Africana during Abaka batula kachiko akalondola ensimbi omu w'omusolo olwaleero kakunyiza saa minister ku butitimba bw'ensimbi ezezibulira mu ofiisi ye. Saa minister Mbabazi olutuse mu kachiko abaka abakazibwako eri abakiwagi mu kibiina kya NRM ne bamwambalira nga bagamba nti saa minister asusse okubeera omulimba w'olulango. Actual implementation of government programs and projects, because that's the crux of the matter here. You shifted away from the policies, you shifted away from coordination into actual implementation, and the implementation that has led us to this. Why did you run away from your constitutional mandate and duty? Wabula saa minister Mbabazi abasekeredde n'agamba nti engeje bakozebwamu tyali nnungi. Simply making the point that government is not only responsible for policy, it's responsible for programs, which is the level where implementation is done. Kyokka oluvannyuma ssentebe w'akakiiko kano Kasiano Wadri asaba ababaka bano bakakkane basobole okukola ku nsonga ezaleetisizza ssaaminisita naye nga tebawulira. Omubaka Joseph Gonzaga Ssewungu agumbudde ssaaminisita ng'agamba nti tasobola kuweereza bannayuganda. Kibatwalidde ekiseera ekiwera okutuusa akakiiko lwe katandise okubuuliza ku mivuyo egyali mu ofiisi ya ssaaminisita. Kyokka Mbabazi yeeganye ebigambibwa nti yalemesa okukyusibwa kwa kazinda. Nze mu kulowooza kwange singa saakola kye naakola na bino bye twazuula tetwandibizudde. Naye bwe naayingira mu bintu ne walaba nti nyinza okuba waliwo byemanyi abaalimu kino bwabaawo okwebuuza ku nsimbi mu ofiisi ya prime minister. Permanent secretary n'asaba accountant general okukyusa omwami Kazinda. Prime minister yennyini yaliita olukiiko n'agamba nti ebyo mbiveeko n'alagira ne bochi bamunone ku kisaawe bamuleete mu ofiisi ye. Abaka bakyagenda mu maaso n'okubuuliza ku mivuyo egyali mu ofiisi ya ssaaminisita.